Chadacho musumba agambi bukuba basumba bana basuka mitwale 3 owakanisa ya Revival Church esangibwe bombo siraje semanda kwatidwa kuonsale mutukulanga agezaako okudukira mu ggwanga lya Tanzania ono kukwatibwa kidirida akulira akakiika akalwanyisa obuli yake mu makago bwa President Lieutenant Colonel Edith Nakalima okulagira bambeka mu kakiiko kakulembera okukola ekisoboka okukwata omusumba ono oluvannyuma lw'okubba abasumba n'abantu ba bulijjo abawerako ssente ezisoba mu buwumbi obuna abasumba nga bakulembeddwamu Apostle Masaba Edward baddukidde ewa Nakalima abataase ku bakozi ba State House ababalimba okubatwala e Isirayiri ne South Africa saako okubafunira emirimu mu gavumenti kyokka ne bafundikira nga babanyazeeko ensimbi zaabwe ku lukalala bakulembeza omusumba Siraje Semanda omusumba Mondo Mugisha Franklin alina ekkanisa emutundwe omuyimbi Catherine Kusasira Hilary Musoke Emmanuel amanyiddwa nga Kisanja n'abamu ku banene mu kitongole kya Operation Wealth Creation omuwabuzi wa Presidenti ku nsonga z'abavubuka Dr. Hilary Emmanuel Musoke amanyiddwa ennyo nga Kisanja atangazizza ku nsonga za Pastor Siraje nti bamafia be bali emabega w'okukozesa abasumba bano okutattana erinnya lye Pastor Siraje si mukwano gwange sinaweza na mwaka nga mumanyi era namulaba nga agamba nti manager wa Buchamani ku mukolo gwe twategeka ogwavuka ba ghetto wali katwe agamye nti bino tebigenda kumuti isanga wa kusigalanga weleza presidenti okusobola okukyusa obulamu bw'abantu n'abavubuka nulwekyo abo bonna bakiri emabega nga mwagala okuno n'erinnya lyange temwina gye mundaza mbawuninga zinja kusiganga nkole mirimu ya Museveni Kisanja eraga manti ye mulugunya kubana ya fere bwensimbi bwe yagende wasiraje bartu ko kwisa akabbo nivaunga te nze yayitidwa mugenyo mukuru nina kweyama ninti kayo sente olokuwa naitidwa ngo mugenyo mukuru ona gamanti mu kanisa za basumba ye agenda yo kusomesa abantu ebikwatagana ku nkula kulana ebigwa mu yafe sija kulembera era talina teka ndala yona ba pastor bonna bakwanu bange mu capacity nti mbamanya olwa ebyo byenkola ode mirimu gyenkola ate ye pastor Mugisha na yasinzide makindye ku kalenda n'alambulula kwebyo ebyamwogeddwako agamba Siraje yali amuyise okusomesa abantu mu kanisa ye ninzikiriza kugenda okuweereza Katonda kuba ffe tubuliranjiri ngenda okutuuka ewuwe ninsanga abantu bali organized bambadde yero nimubuuza chachi eno ya yero nga ta chachi ya movement kigambo kye sokungamba agamba nti naye yaferebwa obukadde 12 eranga wakweyanjula ku polisi ku lw'okubiri n'okukola statement omukulu angina lwajja yangamba nti State House egenda kusindika sente kakati soko mpe milioni 8 nenkwata milioni 8 nenzimuwa kwa tutuka omakati yao nangani mpayo milioni 2 nimgamba kize milioni 10 nemu nangamba nja kuongera amagoba tofayo nemu wa sente nangamba sente somede kujja kati sija kujancha Neni ndancha nona ku lwaleero lwancha. N'omuyimbi Kusasira yeganye ebyokwekubana ne Pastor Siraje okufera abantu. Kusasira gwe tusanze mu district y'eggulu ayogedde ku nkolagana ye n'omusumba ono gwalumiriza okusisinkana emirundi ebiri gyokka. Nzijukira waliwo mukyala mukwano gwange muwala wa RSC yakafuwe makindye yamundeetera. N'angamba nti kate tubali twagalubera ku 31st. Obelewo ngo mugenyo mukuru ku chachi yafe. Kusasira ategezeza anti Pastor Siraje yamuitanga bwazaita abakulembeza abalala mu kanisa ye jaite ya NRM. Ono yeganye okwekubana ne Pastor ono okufera abasumba era ne yamu kuyambako. Lieutenant Nakalima mukunonyereza kwaliko. Kubanga sina dilu naye, sidiri nga nkuna ye abantu bangi ba invite nze mu chachi. Kakati echenbozo mzo musango gwenda kola omubindu woza kugenda mu chachi. Naye ata abantu batuyita bulijjo ku mikolo. Ronald Kasasa ne Julius Kafuruma bebakusakidde eggulu erino ku lwabukedde TV.